Ate nga gwagala kusiga okulula mwami Museveni. Bannayuganda, njagala kubagamba nti kino ekyezze mu ggwanga kijja kulya buli omu. NUP kyebayita ekigga ekibi. Ekigga? Ekigga ekibi ekikwasa abantu ku nkanaga. NUP kigga kibi, kigenda kubakwasa ku nkanaga. Enkanaga ogimanyi? Guti gwamagwa gasinise gati, naye kigga ekibi nga kikutwala. Maama nyaba, enkanaga ogigwa mu kifuba ekutaasa. Amazzi gakutwala. President Museveni baŋambye mu gw'omunkuubo amaze okuteekawo ebudget ey'abantu bonna abagenda okumuyambako ekigga ekibi kimumira. So eno alliance yakutangira kigga kibi. Yakutangira. Naye nabo kiyinza okubatwalizaamu, kubanga waliwo amazzi we geesukkiriza ne gaba g'amaanyi. Okwesukkiriza gaba wali olaba ebiyiriro. Ne gabuuka ne gagira gati. Bajja kukyepankirako kibaziikire mu biyiriro byakyo. Kibaziiki. Kijja kubaziikira mu biyiriro byakyo. Anti ne PFF kituufu bagende mu maaso, naye ezo zona zona zembeera ez'okutayiza ekigga ekibi oba okubibira ekigga ekibi. Ebyo ebitusoomooza bigenda kubeerawo mu NUP. Ezo eŋŋambo eziri mu NUP nasanyusa nnyo address ya principal, engeri gyaddressinzemu ensonga eyo. Let's be open. Ogambye bakutiisatiisa, bakusaba sente. Kakati akakiiko kaakano is a commission. Jangu jangu oyogere. Owa obujulizi. Jangu owa obujulizi. Aha. Ate bw'oba gwe weyogera njanja, jangu weetonde. Kubanga gundi oyo bajja mubuuza ani yakusaba sente. Aha. Abamu bagaba bakubira n'amasimu. Mwali enamba ludda jangu wa? Ebyo nno mbigambye n'abavubuka baffe aba NUP eno ewaffe ebuweekula, bakubira amasimu agantiisatiisa, mpe enamba ekutiisatiisa nange ngitiisetiisa. Kuleeta enamba. Bw'omutuuka awo ng'agamba ate sigirina. Kati oba gwe otya? Leka kuwaayira bantu. Leka kuwaayiriza. Saagala muwaayirize, mulumbe nalwo. Temuwaayiriza. Aa, temuwaayiriza, mulumbe nalwo. Oba bakubira esimu ekutiisatiisa, gimpe nange ngitiisetiise. Nange nzimanyi okuzitiisatiisa. Era nali ntuuseeko ne mu office nanga gundi dabe esimu eno ogimanyi nti ngimanyi. Nti ngimanyi. Twogere ku nsonga. Era nekyo nekiggwawo. Bakutiisatiisa, tosobola kutuwa simu gye bakutiisatiisizaako, gwotidde. Gwotidde. Kiveemu. President Museveni okumalawo enguzi N'ebisuubizo bya zakola emirundi 7 gyakesimbawo. Wali ovuzeeko rally z'empaka oba oli oyinzirako n'abazivuga? Nakoma okulaba Jimedini ng'avuga emotoka Ono yampadde akantu akanzizaayo mu gyensanvu. Wano twalinawo omusajja bamuyitanga Junju. Junju. Kafulu. Mu kuvuga emotoka z'empaka. Ate ng'avuga Volkswagen. Volkswagen eno kikere ye yawanguzanga empaka mu Uganda ne mu East Africa, nga tewali asobola Junju. Amazima gennyini. Naye driver ono Junju okuvuga obulungi emmotoka abeerako n'omuntu amutudde ku lusegere. Mu lulimi olwo olw'ebyokuvuga emmotoka bamuyita co-driver. Era ono okuvuga aba akumanyi, naye nga yasoma maapu y'amakubo ng'amugamba awo mu maaso awo waliwo omugga, waliwo hampu. Tugenda kukyama kudda ku kono, ate ekkona lyetoloola nnyo bwe riti. Sala. Ye yemanyi bwe yagikyanga nga Volkswagen ye. Now, co-driver kintu kikulu nnyo mu kuwangula empaka zo. Pulezidenti Museveni, nkyogera nga sikirumamu, ayagala okuwooza obubu alowooze bubwe. Omuntu endowooza ye kiba kya bugagga ki, nze nange kya bugagga kyange. Pulezidenti Museveni ko pulezidenti we mu Uganda eno gyafuze emyaka 40 gyalumba kati abadde enguzi. Ebadde enguzi. Ye ko pulezidenti gwakola naye. Nga tamulina, singa nkulayire kati singa ali lwaki tulalunda nti singa enguzi tebaawo. Singa teyali tavuga naye. Kyekyaleka n'agamba saba Kaliisoliiso wa gavumenti Beti Kamya titokwata ku babbi abo bayinza okutwala ssente ebweru. Kakati gweoyogera ku byakabyobiri ebyajjo, nze Pulezidenti Museveni mumanyi kuva dda, mutandikira wala, ate ng'oyagala okumumanya mwetwakuba amaaso galwala sukaali, tokyasobola kusoma. Wandibadde osoma akatabo ke kayita Sowing the Mustard Seed, n'omanya nti mu Mr Nguzi, mu struggle za Mwami Museveni, abadde musaale nnyo. Mr Nguzi. Bwe yatuuka mu ntebe n'agamba, "Ha, guno gwe muggo gwange gwe nataaza, emundu yange gye natabaaza, tutuula ffenna mu ntebe." Mwami Museveni tasobola kulwanyisa. Pulezidenti Museveni tosobola kumugyako nguzi n'amala ennaku 3 mu ntebe. Enguzi yeyimirizaawo gavumenti. Abanene ababbye sente tebakyagambwako nga yakwata abamba. Gwe wali olinayo pulezidenti omulala ow'eggwanga eddala lyonna addira ababaka ba paalamenti amale kubagula ogenda okuteesa etteeka mu paalamenti? Simanyi. Olinayo ensi endala yonna gy'oli okiwuliddeko? Oli munnamawulire ate omunoonyereza, investigative journalist, wali okiwuliddeko mu nsi endala yonna? Ekyo kinjagala okutegeeza. Pulezidenti Museveni ng'agenda okututegula ebisanja ebibiri ebiri mu ssemateeka, ba Honorable Kazore, ba Honorable Mbwani abakyaliwo, babawa obukadde butaano butaano okutegula etteeka ku lw'omuntu omu. Okujja ekkomo ku bisanja. Singa kati n'entuyo tezamukadda ng'alima eri erwakitula. Tebabakwata mu constitution. Eh. Ne tusooba ne tugamba tujja kumukwata wali akatego akalala. Ak'emyaka. Eŋŋumi tezavugera mu paalamenti nga bamaze n'okulya obukadde bw'esente 17, naye kibalemeredde. Eŋŋumi si yeetaasa. Ŋŋumi. So Pulezidenti Museveni singa teyalina co-president gwe bayita nguzi, singa takyali mubukulembeze. Maama, maama, okujja teyandize. Enguzi eyambye ennyo. Omanyi bwe yaguliriranga nga akuwanikira Musongira mustard seed, bwe yaguliriranga abasirikale ne bamuwa zibomu ku road block ne mu Waliwo eyabatulikira, balowooza nti ne munnaabwe omu yamutta mu nyumba ya Katega yeeri ekyambogo. Bomu yabatulikako nga mu ngeri oli yapapa okutulisa bomu ngalowooza abasirikale bayingidde. You see, ate tezaali nga nkolerere, nguzi nga zigula eri mu basirikale. Eyo nanguzi. Kyenkugambye nti Pulezidenti Museveni ng'omugyeko enguzi tayinza kutuula mu ntebe ye. Naku 3. Webale nnyo, webalire ddala mwami Kayiira ja kuve. Nolwekyo ebisuubizo byonna nga bwe muze mubiraba bifaanagana n'ekya Muhammad Kirumira kyabadde agamba. Bannabyabufuzi batunuulira abantu baabwe ne babalabanga bw'otunuulya gwe omusajja omulamu, eggwayo eryebbina eddene ng'ate eddungi okuzaama, lirina n'ebiseera ebyannamunswa mu bulago, naye ng'ate mu nsawo bw'oba olinamu ennyingi ku mulembe guno ng'olinamu enkumi zo 2, lutandika okwogereza omuwala ono nagamba naye abuli ayandibadde ayagala akokunywa, soka omusimbemu awo eya bbiya n'omugamba, "Leka, leka, leka, bbiya alwaza, deba yalwaza gundi, deba yalwaza gundi." Ekyokunywa ekyangu kati ekiri ku mulembe kyonywa n'olya nga n'obulamu buzzeewo ye Buganda kombucha. Akati olwokuba Buganda kombucha wa 500, nga ogenda okugula buna n'ozimbira ku 2000, naye ng'oyimbyemu enyimbe okumugya ku bbeeyi ye omuteeke mu bbeeyi yo. So President Museveni byonna bwe yabadde akola bifaanana ng'ekyo. Getwagala abimanyi nalyoka jja natudyekadyeka nakudyekadyeka akuzze mu kiki, omuzze mu ntebe, naye ng'ate akulumbako bibyo. Byayagala. Yes. Webale nnyo chairman Senkoze. Muzinda atulimba mu kuba nti butanwa, atulimba mu bugenderevu. Mu bugenderevu. Mu bugenderevu. Era wuuyo atuuse, ja okuzaayo fomu.